Nankulu wa Kampala Dorothy Kisaka gwabadde tamumanyi munnamateeka omukukunavu era mu bbaluwa eyamuweebwa nga 21 Kasambula wa 2020 ono lwe yagonnomolwako ogufa guno ogwa Nankulu wa Kampala ng'addira Jenipher Musisi oluvannyuma lw'okuwaayo ebbaluwa ye ey'okulekulira oluvannyuma lw'okukulembera Kampala okumala emyaka egisukka mu 7. Jenipher Musisi yajja nankuba mpya mu kibuga Kampala era nga yateekawo amateeka mangi aganaafuga ekibuga gamba ng'okujja abatembeeyi ku nguudo okugaana emmotoka okutambulira mu nguudo ezimu n'amalala bangi balabanga okubanyigiriza era n'abayimbi abamu baatuuka n'okumukubamu ennyimba okulaga obutali bumativu. Musajja bw'asalako omukazi omunafu kabukambo okugira ennumba kwemmere gy'otunda eriwo mbukyamu era kukutte ebawamba buli kyalina amasuwaani masepiki n'akaaba bamubuuza nkuyambe kimama kubosiranye n'angamba tugambire ku Jenipher akendeza obukambwe tugambire ku Jenipher ekikuba kyaffe tugambire ku Jenipher akendeza obukambwe tugambire ku Jenipher ekikuba kyaffe. Ono ayogerwako ng'eyatereeza ekibuga olw'okuzimba enguudo ez'omutindo okunyiriza ekibuga ng'asimbamu ebimuli n'ebintu ebirala gw'ate ssebo yategekanga ne KCCA Carnival wamma bannakampala ne beeyagala. When I go into the communities that were formerly slums with very bad drainage. Juzi ly'abalamu nga 21 Kasambula wa 2020 Kampala afuna Nankulu omupya era nga ye Dorothy Kisaka ono okuggwako kw'ekisanja kye kukubye koodi era nga ku Sande eno nga 23 Kasambula wamma ggwe ajja kuba akikubye oluku mu mutwe. I have taken oath and pledged to serve Kampala City and also received the mantle of leadership from my predecessor. We shall do what we say and avoid duplicity and dishonesty. Kisaka mu kukuba ebirayiro bye yategeeza nga bw'agenda okukulaakulanya ekibuga Kampala kituuke ku mutindo gw'ebyo ebibuga ebirala kyokka be yasangayo okwalina omuloodi wa Kampala baasooka kumubuulira okusoomooza okwali mu kitongole kino. We have the staffing situation at KCCA where most of the staff at KCCA are temporary staff on 4-month contracts. All the cities have traveled too. They have identities and they struggle to maintain that identity and develop them in that particular identity. I want to ask you members who are here, if you were asked what is the identity of Kampala. Kisaka obeera mulyazaamaanya bw'otamujjukira nti ku mulembe gw'abatembeeyi bonna ab'oku nguudo baggiddwako mu kwagala okutereeza ekibuga. Ng'ebula ennaku 3 zokka ekisanja kya Kisaka kiggweko leero tukuleetedde bannayuganda nga bakubagana empawa ku mirembe gyombiriri ogwa Kisaka ne Jenipher era nga tusookedde mu bakola mu butale. Nankulu eriyo yaliwo Jenipher Musisi ye yali kangana kati nga ffe abasuubuzi tetwalina kadde kwogerako kati nga wano wewa twalinga mu dduka bakuddusa kanso nekukkiriza naye ye akozeewo entegeka kyomuntu osobola ofuna kati ng'emabega bati wonyiga akantu ate awakanso natajja nakukwata n'amaanyi oba ne baba bakutte oyogera nabo batendeke abantu be. Ku mbeera ya Jenipher yaliwo n'embeera eno gye tulimu wadde kanso bagoba abantu e Kampala naye ate embeera eri yali mbi nnyo kuba newezaweranga ssaawa 5 ez'ekiro nga kanso ejja nkambwe nnyo nga bakwata abantu kena nakakati wadde batukwata n'ate embeera ya kakati yakalekaleko. Salimu munnakampala ng'akolera ku Energy Center y'embeera ebbanga lya Kisaka aliwandalulwe. Ombe gwa Jenipher Musisi gwali mulungi nnyo nkubadde abantu abamu banyigirizibwa naye at least ko balina ekintu kye baakola ne tukola ki ekintu kirabwako naye saawa zino engeri y'enguudo engeri gye baakolamu enguudo n'ekibuga okulabikako obulungi enewo obukiyosiki obwaliko ku makubo busaawa zino wenjogerera ku Market Street eno gye tuliko tosobola kuva waggulu nakasero nga tonabakuba binnyanga 3 oba 4 ekinya emmotoka erinnyamu esooka n'okusiba n'esiba n'eryoka evaamu obubenje buyitiridde essaawa zino nkulaze nga bwe mbadde nfaanana. Mayanja Sam ng'amalidde ddala emyaka egiwera 30 mu Kampala agamba nti emirembe gyonna tegyetaaza wadde okuddamu okukulembera Kampala bw'agirumiriza okulya obuli ensimbi ez'omuwi w'omusolo. Njawulo ntono nnyo olw'ensonga
mu by'ekibuga mu nkulakanya y'ekibuga tebalina kintu kyonna kyonna kibakoze. Sebaana yali wano yakola emyala ng'ogw'e Nakivu, bano bawereddwa ssente nnyingi nnyo ne ssente zonna tebalina kibakoze. Bonna enjawulo nto tewali asinga ku munne, enkola yabwe yonna efaananya nga yemu. Ku sayidi ey'obusuubuzi ssente zikendedde nnyo, ssente ntono ate emisolo mingi nnyo gibajja ku bantu. Kati tebalina kibayambye abantu mu lenti ssente nnyingi nnyo zibabajjako naye tewali ayambako. Abagoba ba taxi bo bagamba nti omukulembeze yandyanguye mangu okubakomezaawo Jenipher mbu ye yali wakiri waddeko. Nga Jenipher yali agezezaako gaziya enguudo ng'agobako buno bukiyosiki ku makubo. Jenipher yali ajjako buno bukiyosiki obufunze ekkubo. Ekkubo ne liba ligazi kati we tuba tujjamu omusaabaze tufuna bulungi we tukola ki we tupaakinga ne tujjamu omusaabaze era ne tupiikinga n'omulala. Naye ku mulembe guno butandise okukola ki okomawo obukiyosiki obwo mwe batundira amazzi soda n'obuzigozigo bw'abakyala babuteeka mu bukiyosiki obwo. Kati n'olw'ensonga eyo almost abantu tubagiramu mu kkubo tupaakinga mu kkubo wakati okujjamu obusaabaze obwo. Omulembe gwa Jenipher Musisi gwali mubi kubanga yalitereza ekibuga nga naawe era okituukako nga kyekyo okusingako nakati bwe kiri gano kati okiraba yakitereza nga ekibuga kirungi kiyonjo kitambula bulungi naye omuntu ababa bakola ebintu omuntu tasobola akola ki kumatira kusima muntu kyabakoze eki kyabakoze. Mwana tuna abagoba ba boda tebaawukanye nnyo n'abagoba ba taxi anti abasinga beekokkola enguudo embi ddala. Kisaka abantu bandibadde bakulaakulana naye tebakola atakola n'akulaakulana ki. Ate Jenipher Musisi we yajjira mu system ng'era abantu bakola naye ate yabayigganya ng'abawa pulaani ey'okkola va wano koloti Jenipher Musisi bali nga bayisa abantu bali babayisa bubi naye nga tebakozi nga makubo bagakoze naye kati ene embeera gye tulimu amakubo gaffe ekisooka mafu genda ku makubo agasinga makubo mafu bano batulugunya ate tebakola. Bangi buli omu embeera agyogerako lulwe anti n'abatembeeyi ab'oku nguudo bakulojjera embeera mwe bayita. Jenipher yali mulungi yali mukyala mulungi ate nga mukyala mukoze. Omulembe gwa Jenipher twateekangawo naye nga tebatugoba nnyo nga guno nga ku guno omuki omulembe babawanga muki essaawa era newe bajjanga ne beesimba naye nga mubeera wali n'emmaali zammwe naye kati bakulaba ng'otadde buteesi wali emmaali bakuddusa oluddusa ng'olinga baba bagala newo ogitadde nabo bakole ki bagijjewo. Omulembe gwa Jenipher Musisi gwali mulungi nnyo nga Jenipher afunayo olunaku n'akola Kampala State Festival abantu ne banyumirwa ekibuga. Naye kati ku mulembe guno gwe tuliko mulembe mubi nnyo. Omuntu yalinga ateekangawo n'akola yadde nga kansa eggoba yalinga eggoba ng'eggoba neeremerako naye ng'okola oteekawo n'okola naye guno omulembe tewali akola bw'olaba ani akola oba olaba omuntu wa wansi anyigirizibwa yadde tuli ba wansi naye naffe era tuba twetaaga akatonotono akasobola otuyamba. Guno omulembe nze gunsuseeko gwa Jenipher gwali at least batugobanga bakwatanga naye nga tebalemerako. Guno omulembe n'owa sweet bamukwata. Freddie Chris Kisao, John William Ogenda, BTM Community Report.